Ffe Abagagano TV n'olwaleero tuli wano mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono. Tuzze okulaba olunaku olwokusatu lugenda tambula lutya naddala okuwandiisa abeegwanyiza okuvuganya ku bwa ssentebe bweru si wano. Tuli wano n'omukungu akulira okuwandiisa wano mu ggombolola y'e Nama. Twagala atubuulire ku linnya lye, atubuulireko n'embeera eri etya. Erinnya eryange nze Ssebuguzi Robert, nze atwala ebyokulonda mu ggombolola y'e Nama. Tuyingidde olunaku olwokusatu. Ennaku ebbiri ezisoose zibadde za kanaayokyani, abantu babadde bayitirivu nnyo, naye tutuuse olunaku olwaleero embeera nga bwekyali, abantu bajja musoolesoole. Tusuubira okweyongera mu maaso awo kuba ebyalo bingi tebinaleeta bakulembeze, naye nga ffe Electoral Commission mu Nama wetuli era tubasuubiza paka nga 19 okusinziira ku road map tugenda kuba nga tubawandiika. Eggombolola y'e Nama erimu ebyalo nga bimeka, erimu emiruka emeka? Eggombolola y'e Nama ekolebwa emiruka 6 era emiruka 6 girimu ebyalo 46. 46. Ebyalo byonna byamaze dda okugira oba tuwulira nti waliwo ekyalo ekimu ekitannaba kuleeta wadde empapula? Ekituufu ebyalo ebisinga obungi bimaze okuleeta at least okuvaayo omuntu omu babiri abeegwanyiza obukulembeze. Tukyasigazayo ekyalo kimu wetutuukidde olunaku olwaleero kitanaba kuvaamu muntu yenna yeegwanyiza bukulembeze, naye nga bwe tugambye nti tukyaliwo paka nga 19, tomanya lunalukira 19 wayinza okubaayo eyeesowoddeyo. Kusomoozebwa ki kw'oyinza okuba ofunye mu bantu bano abazze beewandiisa? Okusomoozebwa okukulu okubaddewo kubadde kwa butamanya kujjuza mpapula. Empapula oli n'osanga ewagenda woofiisi ataddewo kyalo, ewagenda ekyalo n'ateekawo emyaka, naye tugezezzaako nnyo okutereeza ebintu ebyo. Abantu baffe tebamanyi nini namba ku ID, osanga oli ataddeko kaadi namba, naye tugezezzaako okutereeza ebintu ebyo era tutambula bulungi. Ssebo, eyo embeera eri ku ggombolola wano. I, Ssebuguzi Robert, being the presiding officer for 1JUV, pursuant to Local Government Act Cap 138, declare Ssenabulya Twa duly nominated as a candidate to contest for this election. Congratulations. Nampiima. Ssenabulya Twaha nga ndi mutuuze we Wanjeyo, nze LC1, kisanja kyakubiri kye nnyingiramu okukola. Abatuuze bano tugenda kubakulaakulanya n'okukola obwa security mu kitundu kyange. Wali prime takajunge era ekindeese kwongera kufufuggaza babbi ba ttaka nga bwe nwanya nabo emyaka gyonna, kati ndabira ddala nga nsemberera okumaliriza olutalo, kuba obubbi bw'ettaka buleese insecurity ennene mu Mukono district. Buli butemu bwonna w'obusanga bakibba ttaka beeyita Bamerika, akabondo kaayo kali ku 3, babba yiika 10 n'enkuba enduulu buli wamu wonna ewa RDC n'enkuba ekibuli bonna teri bannyamba paka lwe nadduka kati ku ofiisi za PLU wewali omulamwa. Twagala akabondo ako tujje tukasaanyeewo. Eyali maneja wa Compassion bamuttira ku railway, akabondo ne kaleeta ebintu.